Hello. Sham. Wanji sebo. Je baliko. Kale sebo na yejibani. Obulamu bugamba ki? Nungi mpuzo. Kakati Sham wabadde ogambye tukubireko kiki mutawaana ki? Oh, mwebale ne bambi kunkubirako. I have a problem. Nina mukwano gwange. Okay. Simanyi wajja namba yange. I don't really know, but she's been calling me always. Sham this, I wanna be your friend. Ndaga tubera mikwano. Okay. Wagala nnyo. You know? Mukwano gwo bamuyitani? Mumuyita Kate. Nga gamba ayagala mwogere? Nga mbaga tumitinge. Ndagala nnyo. N'olunaku lumu bayira yankwirako nangamba. Ayagala twebakeko naye omulundi gumu. Muko? Twebakeko naye omulundi gumu. Ebyange byonna bijja kuba bitedde. But me, I'm straight. I don't do that. So the only thing I want, mumukubireko, mumukubire. Mumugamba I'm straight. Omuntu ono gw'oyogera ogambye Kate? Yeah. Ayagala mwebakeko mwenna. Yeah. Musiyazi kiki? Of course, nze mukazi ate naye mukazi. Ate nze ndi straight. I even have a boyfriend. Kati mwagala kuwa sente? Sinabikabiragobamu, but I'm not that type. Wali omumiitinzeeko maaso ku maaso? Namumiitingako omulundi gumu gwokka. Yeah. Gwe ng'omulaba atya? Nga ndaba tali straight. Tali straight. Nga akugamba nkwagala ate ebiki. Nga mukazi muno, of course, ogetinga scared n'ebintu byagamba nga tobikola obeera weewuunya omuntu nga bw'atyo. Gwe lwaki wali omumiitinga? Yeah, namumiitinga kubanga nali era ku ya mirimu kind of. Newe natuukawo nga nkwatirira byogera sibitegeera irritatinga, so feel comfortable. Nakugambye like mumukubireko mugambe nza neesonyiwe. Okay, kale katumukubireko ye Kate eno enamba ye. Yes sir. Kale katumukubireko mukwano tovaako tuwulire. Kale sir. Ensi nno oba naye tutwala nga bizibu. Tunuulira kino ki? Hello? Aba? Wanji sebo. Kate? Wanji? Je baliko? Kale sebo nawe je baliko sebo. Obulamu buli butya? Lungi mpozi obubu. Bampise kadima. Namayanja leka bugguzo oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki live ku radio. Ate kiki? Kakati batutumye. Waliwo omwana bamuyita Sham. Nyabo? Mpulira sebo. Niye ng'osesoose kaki? Mumanyi? Yes. Okay, Sham ng'atuwazaalo ng'akomplaininga ng'ayagala tukkubire. Ng'olimu emizezeze, omusabaasabazi outing, biki ate nga mukazi munene kitamuyisa bulungi. But she's my darling. I thought agenda kilowoozaako. She's my sweetheart. I thought agenda kilowoozaako, but I disappointed her. Sweetheart we waawa. Omwana ate mulabyeko. Simulaba nka tukubidde bukubizi essimu. Yakula ebinkolera. She's very beautiful. Kugamba just one night like this. Nze njagala naye tukimale. Mukwano. Wanje. Tubadde tulowooza ngambo naye ate bwe kitukonfaminga ng'olina ku radio. Bino bitweyiwangawo bya bulijjo. Kikula abawala beekubya yaka. Mwavu talina kyalina ate just ekiro kimu yafe ssente n'obwana bwaze. Oli musiyazi? Kita, but I think ndoze tulina kwagala basajja bokka n'abakazi tuba tulina obbaagala ogutali musango. Kakati Sham mwesonyiwe akwegayiridde bwegayirizi. Ensi yayonooneka. Lwaki kiki bannange? Bawala bansobera. Ayina omusajja gw'alina waba alina abafite tebasobola muwa bye ngenda kumuwa. Nzija simusaba ekintu kimu olunaku lumu bwe luti. Olunaku lumu sigamba tigenda mufiirako oba njagala kino just one night. Ng'omukokole ki naye wano nayiti? Gwateri ofaako byaki gwe mugambe just one night nze ofune essanyu yaafe ssente. Omuntu bayita ssente. Kale nti ssente zo tazaagala owulidde?
kati obutazagala itsoke naye nze ampeeyo just night emu kyokka tukimale ebintu byalijja tebyakuteesaganya okimazeeko wentyo olwaba alagonompawe kusinga abaganye twala muzi omusajja nze sikwagala nti njagala ligwoli omwana yakula bulungi nyabo owanje shamu mwesonyiwe muleke okay tukole wetuti in case singa shamu aba aganye bwena sister gosobola okumpa naye make sure nti mulungi ni sister wani sister Osebo just atuleko butuuzawo just one night omukozesa eki njagala just mutumeko butuuzi tewali bizibu nze mukale mulina naye omulaba misana ku City Square nga mutudde awo mwagala mulumu ate nga kiro ate gwe tojirako Sebo thank you